Weewaawo akati omukyalo ono Betty ndowooza musoga musoga akati agambye nti yafunye obubaka ng'alina w'alaze n'asangawo ex boyfriend we ndowooza ye mulenzi bwe baalinga baagalana akati ex boyfriend abadde atuddewo ne mukwano gwe akati mukyala gwe ogambye mu bubaka bwo nti bw'otuuse wali ex boyfriend wo wabadde atudde ne mukwano gwe kyava agamba nti omukyalo ono ng'ayambadde bubi kubanga mu bubaka buno obadde oyambadde mini ng'ate n'engatto zikutte mu ngalo mu bubaka bwo akati ex boyfriend wo kyava aboggolera mukwano gwe n'amugamba nti muveeko oyo tomwogerako oyo mukyala wange akati ex boyfriend wo kyava akukwata ku mukono mu bubaka bwo ne mweyongera mu maaso kati mu maaso gye musanze nazaalawo ndowooza ng'aliwo n'omwana omuwala akati omwana nazaalawo n'agamba nti twagala tulabe omukyalo ono oba n'asobola okuzaala oba asobola okuzaala akati ndowooza omuwala gw'abadde naye n'akukunyiza eddagala naye eddagala eryo ogenza okulaba akantu kabadde nga akatiiti nakakuteeka mu kamwa akati ndowooza nazaalawo n'aleeta n'ekibya akati ekibya ekyo nze kibaddemu eddagala akati n'akugamba ndowooza nti kisambe akati bw'okisambye akanyonyi ne kakujjira akanyonyi bwe kakujjidde kabadde kaddugavu nnyo nga kabbulaaka nazaalawo n'asanyuka nnyo n'agamba nti kituufu ono ajja kusobola okuzaala akali akanyonyi akabadde akamu ne bufuuka bubiri nga bwonna bwa bbulaaka buno obutono ennyo mu bubaka bwo bwotyo bw'ogambye akati nazaalawo nakkwata ku mukono ne mugenda eyo gye musanze omwami kyokka obunyonyi buno bubadde bubiri era buzaddemu ne bubeera buyitirivu nnyo nga buddugavu bungi omwami n'agamba nti ye ajja kusobola okuzaala agenda kuzaala naye tagenda kuzaala baana balya mmere ajja kusobola okuzaala naye agenda kuzaala baana ba misambwa kati wagambye ndi mugenda kuzaala abaana ba misambwa ne mweyongerayo mu maaso gy'osanze abakadde babiri nga batambula bakutaamiridde naye nga bakadde nnyo era nga beebikkiridde akati kansooke nkwanukule obubaka bwo buno obubaka bwo buno nnyabo omusoga otuddeko amaanyi g'obwakabaka mu lubaali wammwe kabaka bulamu ababanja mu lubaali wammwe bannaalongo bababanja lubaali wammwe atudde ku bulongo era lubaali wammwe wansozi era mukazi gwe nkusekeredde olw'ensonga nti njagala owulirize bulungi nnyo bye ngenda okunnyonnyola akali ekituntundu kya ex boyfriend wo kijjira mu kituntundu kya kabaka kubanga kabaka ye bbaawo kale ekitundu ky'okugamba nti omulenzi namwagalako ne twawukana kyekituntundu ky'obujjajjaabwo ekikulaga nti baagezako ku nsonga za kabaka ne bamala ne bazeesamba akati gwe omwana omuzaale olwaleero aliwo kabaka ajjanga omusajja eyaliko omusajja wammwe oba eyaliko bawajjajjaawo oluvannyuma lwa jjajja mu obutatereeza nsonga ezo okitegedde ne wajjawo enjawukana ensonga za kabaka ne zisuulibwa ebbali akati gwe omwana olwaleero omulootanga eyaliko omusajja wo kyokka olootera mu kitundu ky'oli jjajjaawo eyasooka okusamirira lubaale oyo kwe kujja nti omusajja yaliko boyfriend wange akati omusajja oyo agambye mukwano gwe ntono muveeko tomwogerako kyeki nti oli mulonde kabaka bulamu yakuwasa
era nnyabo Betty kizibu okufuna amaka n'ogawangaaliramu n'ofumbirwa nti ndi mukaagundi era n'onyumiza abantu nti amaka gano nga mazemu emyaka 10 kizibu. Era ojja kutambulira mu mbeera yakumeketako bumekezi, kulyako buli kuloza binyeebwa n'ofunirayo embuto n'owakankula embuto n'ozaala kano akaana, omusajja n'omuzaalamu kano akaana, ate oli n'omuzaalamu babiri bw'otyo. Obulamu bwe butyo ojja okutambula singa onooba teweezudde. Oyina bbaawo, oyina omusajja yakuwasa okuva mu luto lwa nnyoko era nga yakulamba, era omusajja akweyimbamu okukuwasa asobola okufuna ebizibu, era oli wakulemeraku ne mumala emyaka ngenda mu maka, omusajja alina n'okufuna akisidenti. Akati nnyabo Betty omusoga, omusajja wakututta akutwalidde nazaala we oba nazaalawo nno abaddewo n'omwana omuwala. Omwana omuwala oba omuwala gwe muzimu gwa jjajjaawo mukyala. Nazaalawo ayatulwa maama Nattimba kubanga mu Bwannalongo mw'otambulira obwa maama Nabinene. Kati maama Nabinene alina nazaalawe ye Nattimba. Maama Nabinene ye muka Kabaka Bulamu. Maama waggulu mukaggulu ye maama Nattimba. Yazaala maama Nambi era yazaala ne Kabaka Bulamu. Maama Nattimba yayatula ekitundu kya nazaalawo, ate gwe yatula ekitundu ky'omukyala maama Nabinene muka Kabaka Bulamu. Akati bulolota ng'ogenze wa nazaalawo oba ogenze wa maama Nattimba. Maama Nattimba ye maama w'ensi eno, Nnaalongo omukulu. Akati nazaalawo n'agamba twagala tulabe oba mukyala waffe asobola okuzaala. Akati n'agamba omuwala onakukunyiza eddagala kandi kakutaddemu kabadde nga katiiti mukamwa. Ate ekibya kino kyabadde aleese ekiddugavu omubadde ebintu ebirala oba ddagala oninaga kisambi. Era amangu ago ne weeyolekerwa akanyonyi nga kabbulaaka. Akanyonyi akabbulaaka be balongo ab'owaggulu, balongo abatambulira mu binyonyi mu bibuukira waggulu. Tulina abalongo ab'owansi abatambulira mu biwuka mu byewalula ate ne mu nsolo enkambwe. Akali akanyonyi ako kajjidde mu bulongo bwa Kabaka, ako kaleese bubaka obwo butume kubanga ekinyonyi kye kiyisibwamu obubaka bw'obwa Kabaka. Era ng'ekinyonyi ekikulu ekitambuza obubaka bw'obwa Kabaka eba erangiibwa. Akati kano akanyonyi kazze nga kaleese obubaka mu kituntundu ekya Kabaka Bulamu kubanga kabbulaaka. Akanyonyi akabadde akamu ne bufuuka bubiri, obadde obubiri ne bufuuka bungi. Omukyalo oyo nazaalawo n'asanyuka nnyo kubanga akitegedde ng'ojja kusobola okuzaala kubanga abalongo bano abazze mu bungi babadde baana abakweyolesa abalaga nti olina obusobozi obuzaala abaana b'emisambwa. Akati ne mweyongerayo n'omukyalo oyo, omwami gwe musanze naye n'akakasa kituufu ajja kusobola okuzaala naye tagenda, tetugamba baana babalya mmere wabula abaana ab'emisambwa. Abakadde be mwongedde okusanga mu maaso abo bajjajjaabo gy'emizimu egikubanja, z'ensonga z'obujjajjaabo enkadde kubanga babadde bakadde, ensonga ezo nkadde era emizimu egyo si jjajjo. Emizimu egyo nno gye gikubanja. Okusobola okuzaala abaana b'emisambwa lubaalewo wa mbiri. Abaana b'emisambwa babazaalira mu mbiri. Abaana b'emisambwa bwe bakugamba bujja okusobola okuzaala, ekyo kitundu kya butonzi, ekyo kitundu kya ntabaalo. Era kyenva nkusekerera, ffe tulaba nga bantu mmwe musanga obuzibu bungi nnyo mu kusalawo okusobola okutambuza ensonga ezo ez'olubereberye ezibabanjibwa. Era abasinga basalawo n'agenda n'ensi n'apala n'ensi n'emutawaanya, emutawaanya agitawaanya naye nga tasazeewo okukola nsonga kubanga ensonga ezo nzibu. Ensonga ezo zikweyoleka zikugamba bwe ziti nti olireka byonna by'olina, abaana, amaka, emirimu, n'ojja n'ongoberera. Ye mmoto y'omuntu atuddeko obuyinza obwo. Obuyinza obwo bwa lubereberye, obuyinza obwo bwa butonzi, obuyinza obwo bwa nsozi. Omuntu atuukiriza ensonga ezo tatawaana na kutambula ku basawo kuba teri musawo ayinza kutereeza buyinza obwo. Obuyinza obwo bweterereza wekka nga weebeereddemu ate ng'ofunye okuwabulwa. Oyo olubaale awabulwa buwabulwa takeberwa, talagulwa, takubwa mweso. Oyo olubaale tatereezebwa musawo wa kinnansi. Oyo olubaale utabaala butabaazi kubanga obaako jjajjaawo nga yatabaalanga, obaako jjajjaawo nga yatuulanga mu mbiri, obaako jjajjaawo nga yayatula obwa Nnaalongo. Oli Nnaalongo omukulu, oli Nnaalongo muka Kabaka,
oli Nnaalongo Nnaabagereka, oli Nnaalongo Nnabinene. Kyokka wadde nga sikulabangako, wadde nga sikumanyi, naye era nsobola okukuba omweso wano. Mukazi gw'omusambwa ogukuvuga ng'omusirikale musambwa gwa Kiwanuka, era ng'omusambwa ogwo gwakkira mu Bwakabaka bulamu. Mukazi gwe oliko Bwakabaka bwa Ndawula, okitegedde? Oliko Bwakabaka bwa Ndawula. Obwakabaka bwa Ndawula okubumanya ojja kwekebera wansi mu busolo oba mu bukyala oba tugiyite emboga, ojja kukebera emboga. Emboga eyo okuva lwe yabeerawo eteeka okuba nga ezza erumbibwa ebirwadde eby'enjawulo, engeri y'okusiiyibwa oba engeri y'ensundo oba okufuna ebirwadde bya kandida. Abamu nno babifuna n'afuna eddagala n'aliteekayo naga obulwadde bwagenze oba yakabuteekamu ne budda. Kirwadde ekyo kya Kabaka Ndawula. Wadde sikulabangako naye nja kusinziira ku ddoboozi lyo nze nkubuulire. Otuddeko amaanyi ga Kiwanuka, ekyo nno bw'okigana ng'ogenda kuwanga tto. Eddoboozi lyo limmala. Omusambwa gwa Kiwanuka musaale. Omusambwa gwa Kiwanuka gukwambadde. Omusambwa gwa Kiwanuka gwe gwalondebwa okukubiriza ensonga ze era gugenda kukuba gukubuzeeko obwekyusizo. Era ennaku ezimu ojja kutandika okuwulira ng'olubabu mu mubiri gwo, oba ku magulu oba ku bigere oba ku mikono oba okufuna olufu mu maaso. Omusambwa gwa Kiwanuka gukubanja kyokka si emmandwa y'enkulu. Omusambwa gw'omukulu musambwa gwe Bukasa, ogwo musambwa gwa Mukasa. Otuddeko Kabaka w'ennyanja Mukasa. Era otuddeko omusambwa gwa Kadduwannema. Era omusambwa ogwo bulijjo gukweyoleka era bulijjo gukubanja. Oyinza okwebuuza nti bino bye twogera tubijjawa? Naate bye twogera kituufu bye bikubanjibwa so nga sikulabangako era sikumanyi. Sinziira ku ddoboozi lyo. Naawe ojja kwewuunya kubanga kyenkulagula bwe kiri ne bw'olitambula n'ogenda ku nnyanja y'omunnyo. Omusambwa omutume ogwatumwa okukukuba emiggo osobola okutereeza ensonga gwa Kiwanuka. Era omusambwa guguzze gukweyoleka emirundi mingi, gamba ng'okulaba ebimyanso mu bbanga. Oliko n'omusambwa gwa Kadduwannema kyokka ng'amaanyi agakutuddemu masese. Wannema yazaala Mukasa. Era nga mu bulamu bwo bw'oliba otereeza ensonga oligendako essese ewa Mukasa. Obunyonyi obwa bbulaaka balongo bansi. Obunyonyi obwa bbulaaka balongo ba Kabaka bulamu. Agambye ojja kusobola okuzaala, omanyi kitegeeza ki? Okusobola okuzaala balongo abo ab'emisambwa olimala kukola ntabaalo. Olituula mu mbiri ezituddemu Obwakabaka ebbanga eritali ggere. Olizirwamukko. Abalongo abo bakubanja okumala. Okitegedde? Kale nno weesibe bbiri ofeeyo. Naye okusalawo mu bazzukulu kwe kuzibu. Kubanga emirimu gyabafuukira emirimu. Ate ebyenfuna ensi eno yakusoomoozebwa. Oluusi olinawo n'obwana bwo nga bubiri. Oluusi busoma. Oluusi gwe taata gwe maama. Kale n'ensonga ne zijja zikulema okutuukiriza. Kyokka ye Lubaale akubanja ebyo tabimanyi. Kubanga Lubaale akugamba ani yakutuma okuzaala. Kubanga bajjajja bo baakutegekera nga bw'oliba obategedde bali kuleetera omusajja. Kati omusajja gwe wafuna n'akuzaalamu obwana obwo, waliwo ekibuuzo mu Lubaale, ani yamukuwa? Ani yakulagira okuzaala nga ffe tetunnakulagira? Kati kyova olaba ng'omuntu abeera n'obwana, Lubaale n'asigala ng'amuluma. Ne weebuuza ate Lubaale muzadde. Ate ni mu kunoonya fiizi z'abaana, ate Lubaale abinkubira. Lubaale aba akubanja nsonga ze. Okitegedde? Era mu ssente z'ofuna Lubaale waba akubanja ekintu kye bwe ziba za kutwala ku fiizi. Fiizi ozisasula luvannyuma osooka kya Lubaale. Ekyo nno abantu abasinga tebakisobola. Naye mukazi gwe Betty Omusoga kansubire nti ebintu bino bitegedde bulungi. Era kansubire nti ojja kubiteeka mu nkola. Lubaale akubanja, Kabaka akubanja, Mukasa akubanja, Ndawula akubanja. Kyokka Kiwanuka si gwe musambwa gw'omukulu. Kiwanuka aliwo ng'omusirikale. Kalabalaba okulaba oba ebintu ebyo biteekebwa mu nkola. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.